Sooka oyanjule ku bantu. Bannange abatulaba, amanya gange nze Kaye Wisdom, mutabani w'omulala eyakulira ku mata omutali mazzi ne Cerelac. Nabagamba twava eyo Lwengo ne tuyingira Buganda, tuli baana ba Ssaabasajja Kabaka. Amukwatako gwe tukuba ebiyindo ebyo twabagambirawo, ate twakyusa ne mu lugero. Bino byebagamba bano Abaganda abasooka nti waligwa wendigwa. Aa, ffe tugamba tumala kugwa kuggwayo yasembayo. Ale sebo. Yes, ndowooza muwulidde Kaye Wisdom atubuuzizzaako. Leero tuli mu ghetto. Mmanyi abantu batya ghetto, munatusonyiwa. Biseera bya COVID, tuli kumpi. Ate nno ndowooza tujja kukolayo vidiyo nga tufulumiza ekitanda, tukitadde mu compound. Bakakase. Twebase. Olyoka olabe weboogera weboogera. Tujja kukolayo, si kyekyo hudu? Omulamu Kitanda yayogera. Kiteeka wabweru kawungeezi, tukole vidiyo ngaekitanda kiri wabweru. Tuli ku COVID. Ate kakati ate abaffe bali aba COVID bali mu kuzimba mayumba, abazimba zi flat. Ate tukole tutya? Batusibidde waka. Ffe tujja kugyayo ekitanda, ate ojjaeyo gundi mpenkonyi. Twabawa emmotoka eza COVID, bazeevugira ezaali eza ambulance. Kati bakola eki? Twebake ku bitanda byaffe n'emikeeka, ate tubanyega, tetulina kyabbakolera. Bafuge bafuge empuuta zaabwe. Naye nga saagala mwerabire sharinga, commentinga, oba okitegeera? Yes, twalabye ku mboozi eyayitinganye jo nga omukulu Wisdom ajogerako ya Sematimba Pira. Katukomyewo mu part two, ndowooza tutandikirawo. Pira. Ayongere okutunyonyola ensonga ya Sematimba. Pira. Semati, anti kati wogamba Sematimba ozijukiza oba jjajja wange basooka Pira. Basembyayo Sematimba. Pira sema naye nesiranga musajja yekazaga. Akanyangu okwogera bulungi, Pira kiki? Munange gwe ffe Pira gwe twakula tulaba, lwakuba kale ffe tukuza oba ne tumuyisa engeri gye yakyusa kala kati ne tumuyisa kati, kubanga kati nze ontunulira ne Pira osobola okugamba nze mukulu we, okitegedde? Kati omusajja akula atugamba amanya ge ye Pira, tusobola kugamba Peter, Peter sibe Peter. Tugende Pira. maaso. Era okugenda ewaabwe mu kyalo gy'abeera, alinnya gundi, alinnya baasi. Era waliwo yamuzungirako nti olinnya baasi, gwe alina emmotoka, nti "Ah, sigamba baasi zammwe baasi kabandole, ŋŋambye eya baasi, eya baasi, ennyonyi." Omanyi nno Bannayuganda, kyova olaba nagamba nze okulinnya Uganda Airline nga balese air bus, naye mpulya bagireeta, sobola kulinnya Bombardier. Abantu bali ku Boeing ng'oleeta Bombardier, okisegedde? Kati ziri zi Airbus, simanyi okumanya Pira oyo mugezi, bazikwata nozikwata, simanyi 75 bikoze bitya. Nze ninya bulinnya nyonyi kasita ebeera nga Airbus oba Boeing, Naye nagambye abantu, lwakubanga abantu abamu tebantegedde. Nze ndi team Pira, ndi team Pira Sematimba. Nanyonyodde abantu, kankubule mukwano, omusajja nga Pira n'abeera n'omukozi n'amuzaalamu omwana Mpulira. emyaka 10, omwana nakula naweza emyaka 10, nga Pira oyo abadde awo omukyalo oyo sente, osegedde? Mpulira. Tebafunanko buzibu nti omwana, kubanga mwana alwala, wozaala omwana, omwana alwala, kitegeeza Pira gwe wandisuubidde nti yandyeganye omwana n'omukozi. Teyamwegaana. Teyamwegaana. Ekyo nekiba. Kati abantu abamu banenyeza Pira Sematimba ekitali kituufu lwa nsonga. Kankubule, omanyi leero program nagikoze nono beautiful Fatia, Fatia, kankubule, mwe muli bawala balungi. Waliwo kati waliwo omuntu oba nkuga kansooke bwe nti Pira gwe mulaba gwe munenya, tosobola kuba mu nyumba mukazi wo nakula oba mukyala we bamuyita Suubi oba Isuubi n'agenda mu America, yagenda 2005, gwe nakuleka. Bagambye Pira yali afuuse Faaza Musaala. Pira yali tafuuse Faaza Musaala, otegere kyekugamba? Mbu simanyi serebasi, siba ebikozi biti ebyo ebintu byeŋŋamba okwekubya amasanyalaze. Nze bannange kirabika nze kijja kuba kizibu nnyo okukkiriza Omuafirika nti nno serebasi biki ebyo. Omuafirika akulidde mu kasana nga bamunaaza ekyogero, atali muzungu tibamunaaza sabbuuni, simanyi Johnson. Bwaguma eri ebbanga lye. Omuddugavu basooka ne bamunaaza obuninkini bwe nga babukubako ekyogero, babukube. Ah, wano mu Afirika kati olaba oyo Jamiru, kati obuninkini bwe babukuba endagala nga mwana muto, mubamunaza kyogero pupupu. Oŋŋamba oyo kati akulaba efaaza, bafaaza baba bazungu, ate bali abakulidde mu bunyogovu. Naye nze era nze we nasanga Faaza Musaala neŋŋamba, waayi Faaza Musaala. Kale oli faaza towasa, kubanga nze okungamba kati kati nze nze tolinawo mumatiza nti waliyo Omusudani faaza. Anyway, simulabanga. Simulaba nange Omusudani nga faaza. How bali abantu bwe baba banaaza ebyogero byabwe, baleeta n'omunyango ne babakuba ku buntu bwabwe. Abantu batenda Abasudani. Gwe babuuza enankani, lwakubanga mulwadde lwadde nti omwogera Abasudani. Nze era omwana ayagala Omusudani mutwalanga grenade. Kati nze Fatia ne tuba nga twagalana, nenkusala ne grenade, mpanika bwe nti emikolo neŋŋamba grenade, grenade official oyo grenade. Otyanga omuntu nga ye gyogamba nti okozesa empale zo, ye ayina ebintu bibiri byakozesa, obumwa gwe n'empale ze. Kati ate ate waata amaso n'okugattako amatu. Otegere kyenkugambye? Kitegeera. Kakati kati be Basudani. Nze tosobola kugamba nti Omusudani, mbu waliyo Omusudani faaza. Omusudani nalinnya wolinnya. Fa sisobola okujyawo nga yagadde malayika. N'Omusudani tasobola kwagala na malayika, aba munoonyako ki malayika oyo? Abaana atuleetera enneema. Sakate emboozi. Kakati therefore bafaaza Sematimba abamunenya, tosobola kuddira nga Sematimba newaba yali ayagala mukazi we nnyo n'ogenda mu Amerika, kubanga kati abantu abamu kye batamanyi, mu Amerika yesi tujagala, naye omuntu asobola okubeera mu Uganda, for example nga Sematimba, emirimu gyakoze mu Uganda gyakasiikirize. Omanyi waliyo sente zakasiikirize n'ezakasana. Kati wano tuba mu kasana n'owoggana akasana. Sematimba buli mulimu gwe yali akoze gwa sc. Yes, by the way, Sematimba tabona olaba Museveni. Museveni abonyebonye nnyo okusinga ne Sematimba. Yes, otegere kyengamba, kubanga abadde mu nsiko, akulidde eri waabwe mu nsi. Sematimba nankani akulidde biti mu nsi. Ne Sematimba okubonaabona bwe yagenda mu Amerika okwoza emmotoka, awo we yabonaabona. Ne Sematimba emirimu, kati abayo Sematimba yakoma mu Uganda n'akola ku Capital oba nga manager, ng'akyali myaka 24. N'agenda ku CBS ng'alina black check yeyesasula, gwoli okirabyeko ezo zonna sc. N'atandika kampuni ze, n'aleeta abantu aba Sematimba oyo nno. Mmwe actually waliwo n'ekintu kyemutamwogerako. Sematimba gwe nasooka okulaba ng'addidde abawala abambadde mini, Kati nze nzaalibwa mu Kampala. Mu Kampala edda nga oyambala mini basobola n'okwambula. Sematimba yaddira omuwala bamuyita Nva Nnungi. Yes, Nva Nnungi, eh. N'amuteeka ku fuso. Ani yali ajja? Yali obalaka eddube, ne bamuteeka ku fuso nga oyo omuwala yani Nga bino ebyakalya kyebyatambulanga bati. Yani Nva Nnungi, Nva Nnungi n'abeera ku fuso waggulu ng'ayambadde patra nga tekirabikangako mu Kampala. Osegedde ebiseera ebyo Red Pepper yetenakujja, simanyi bitya, nazina. Era polisi yajja nekwata emmotoka ne bakwata n'Enva Nnungi. Sematimba Pira ye yamujja naye ku polisi, naye akakavuyo akaali nti nga bamukutte n'abannakampala abalaba omuwala nga tebamulabangako, ng'alinga ali mu nika ali mu kuzina, ekisaawe kyakubako kiti abantu, naye nga buli omu ayagala kulabako oli muwala. Actually Nva Nnungi we yafunira erinnya, agenda okujja ku rediyo Nva Nnungi ng'erinnya amaze oddikola. Oyo Pira ye yamuleeta. Sematimba. Era oyo omwana n'afuuka star ka DF star. Oba yafumbirwa oba tafumbirwa sitegera kyeka, naye yafuuka munaani nawulira yalokoka. Kati owulira Pira, kati Pira ebintu bye byakwesembereza bakazi, newankubadde yalokoka n'afuuka pasita. Naye nze kyesasobola kunenyeza Pira, tosobola kuŋŋamba nti oli mukazi wa Pira omuleseewo ogenze mu Amerika. Eryo maama n'oba pasita. Pasita ki? Pasita waliwo malayika ajja n'akuweweeta ekiro nga nankani? Kubanga kati singa Pira yali asobola, yandigambye malayika nti jangu ntakule mu mugongo. Naye kakati malayika, naye malayika atakula ndowooza bamalayika banne emigongo. Otegere? Ekyokubiri kiri kye nakkaatiriza, ekyokugamba Pira nti yakoze bubi okwagala omukozi. Bannayuganda, njagala tube serious, ate tweggyemu ebintu by'ekisiru. Teriiyo gwe bayita ekyokuba omukozi. Fe tuyita ba house manager oba ba maid. Nabo balina eddembe okwagalibwa. Ate kati kankule Fatia, olaba oli muwala mulungi, naye bwe bijja ku bintu by'obubuliri, bwenna mwenna gwe n'omukozi mufaanagana. Era kyo Tekiri nti nno gwe gweolina nsukusa mbu omukozi alina nabbubi. Nedda, okitegeera ekintu ekyo? Buli muntu alumbaawa. Sigamba mbu kale kale gwe olina enzigi ssatu, omukozi alina lumu. Nedda, osegera ekintu ekyo, eh? Kakati now okwa and kyenjagala okubagamba, kogamba njagala kujjamu abantu abagamba omusajja no ebintu byekisiru. Singa tutandika kuleeta abakungu bazadde mu bakozi, Uganda esobola noku buli mukungu, kubanga abakungu abo balaba bagenda ne bawasa bakyala baabwe nga batunulanga figure yeeyo. Kati bakyala baabwe batuuka mu bufumbo, engeri gye wali nnyo esente, kati gabe omukyala yali munaku, ne batandika okukunaza. Sooka okuleke ne balya ennyama buli lunaku, pizza, bitya. Kati nolaba omukazi ng'olubuto luyiika eno. Walaba mukyala wa Ntagali? Namulaba. Nalaba mukyala wa Ntagali. Kasita nalaba mukyala wa Ntagali, saddamu kunyega Wakoma kunenya. okutegeera. Era we nakoma saayagala kuddamu kulaba kifaananyi kye. Ekyokubiri, n'ensonyi wa Ntagali, neŋŋamba nange newe nandibadde Ntagali, omukyalo ono atasobola kugendako mu gym, kale waba tasobola gym, Tagali alina sente, bandimututteko mu Amerika n'olubuto ne bakwata ejjambya ne balusalako ne lukendeerako, naye olubuto olulinga olulimu abalongo abana. Osigere kyengamba kati? Nkitegeera. Abakozi bano njagala abantu bakitegeere. Mwe abagamba nti Pira yayagadde omukozi, omukozi muntu. Era mmwe baana mmwe abalina abakozi ewaka, njagala mutegeere nti actually kyosinza omukozi oyo ali akola ewuwo, tewakubanga gwosula mu buliri ne musajjawo, ate gwe bosi we. Naye ennyumba ya Pira Sematimba newaleetamu omukazi ng'abadde mukalamojja, akyuka. Akyuka. Ate aleka nebbanga lyeyamalawo yamutegeera. Kyenkugamba ekyokubiri, kambabuulire, njagala abantu abalina abakozi baabwe ababawala, lumu ojja omuweyo ku bugoye bw'oyambala. Olabe bwafaana. Eh, gwe osobola okulaba nga omulabira mu nankani ebyo, ate asobola okuba nga abwambala nga gwe toliiwo, ng'abwambala awo kubanga ali mu nyumba yekka. Kati olaba lumu omwami wagamba, "Eh, ndetera ensawo yange njerabira," nga, "Ah, gwe genda ogyereeta." Olaba omusajja wasobola okukomawo naga, "Eh, ono buli naku ye mukozi wewaka," nga kyalaba takola ki. Naddala abo abawala abali mu nyumba ezenene, okitegeera ekintu, ayambala akantu ke simanya daddy ne mummy bagenze kukola, asigaddemu yekka, n'atumbiza music, n'azina amazina gonna n'agamalayo. Asobola n'okugendako mu shower yewammwe. Eh, kati olaba kati kati ate bagamba nyenemu waata. Ate nno olaba Sematimba bwe yayita omusajja omuwala oyo mu kinaabiro, osobola okusanga lumu yamusanko mu kinaabiro kye ng'akozesa shower. Yes, kubanga tosobola kukeera ku makya ng'okwana muntu. Ah, Fatia, olye nga kwana nti jangu osooka ontakula omugongo, kitegeeza wogambira omutakula omugongo, you've been near to kinaabiro kye. Eh, osanga yamusangako ko mu kinaabiro kye naaga, bannange, otegedde kakati? Ate era bagamba abakazi bastylinge up kubanga abaana bagenda batwalako ama Anti kati waliwo neyamugambye amannyo simanya bannaye kambabuulire, omuntu tajja kwagala mannyo na mimwa. Omuntu, let me tell you people, kati kankubuuze, olowooza rapist aba ayagala wa? Ah, rapist wajja gwe Fatia najja, rapist aba ayagala matuugo aganoonyako ki newagabikka newagabikka endagala. Ebbanga. Eh, omutwe asobola n'ogusibako essaati ye. Anoonya kati awantu awo wabanga omukozi abadde mu nyumba ya Sebatimba, mulimu esi atuulawo obutuuza, emmere musangawo, okozeko okugenda mu supermarket, kitegeeza talina nawabonaabona. Ojja kusanga nga ebitundu bye byonna byonna biriko amagye, amagye ga military gabikuuma kubadda bamasi kyekyo. Naye kakati gwe ojja sanga mukazi wa Pira Sebatimba wagenda ku super, wadde eno wawunga ne supu yenna n'amuggwamu. Kati ate omukozi ye ng'atudde waka, ebintu bye bikuumibwa military police, tebirina kyebikola, military police ebikuuma. Kati olaba Pira, Pira yagendayo olu mbu olunaku olwasooka nasese noseka nenga, naye bannaye ne Peter, Pira mutuufu kozi naye bagaye yalidde kaki kawuluta. Oba kati akawulula. Pira Sematimba yalidde akawulula, bakayita kawulula. Akawulula. Ekyanewunyisizza, Pira Sematimba omu aa mbadde ngenda kwogera ki? Wait a minute. Omuntu yenna eyagambye, first wait, ekyanewunyisizza kyabadde bwe kiti nti olunaku lwe basooka okuhavinga sex, mbu Pira Sematimba mbu yakwata omukazi, mbu ne bagenda wali mu kwenenya. Naye Katonda alabye ennaku. Kakati batudde bamaze okwe Bamaze okukuta n'omukuto gwabwe, tebanana kunaba ne balumba Katonda. Kyova olaba abantu nga Pira Sematimba, eh? Baleetera Katonda okulwawo okuddamu essaala zaffe. Omanyi lwaki? Kati kati gwe ogenda okutwalayo essaala yo nga Katonda anyiize nyiize dda. Abantu nga Pira Sematimba bamunyidde bunyidde dda, bamunyidde bunyidde. Kati kati ogenda okugyewa Katonda okuleeta essaala ng'ali mu kivundu kyerere, munyiivu munyiivu, kubanga omukazi omwana yagambye bwe twamala Netugenda mbu netwenenya. Mupira nankwata netufukamira awo, wetwafukamira awo nangamba twenenye, tukoze ekibi ekyanagomora, netusaba ate sala zabalokole banesiza ezirwa noza. Pira yagamba, "Mukama, omuliro, pita omuliro, omuliro gumenya omuzimu ngumenya muunya." Kakati olaba kati buli muntu yenna mu nsi eyasaba essaala mweyo time Pira Sematimba we yali ng'ali mu kwenenya eri Katonda, tebagiwulira kubanga Katonda yali amaze okunyiiga. Nga munyiivu. Tosobola kuva mu kikolwa na mukazi oba gwe wakakwana n'otandika okuleetera olusuulwo Katonda neneya, kubanga ndi mu kikolwa, ekikolwa kya Mariya simanyi Adamu kati. Sitaani atukemye. Sitaani ogo oba yasaba si yayogera oluzungu, ndoza Peter atani, "Oh God, oh God, we sin to you, we have sinned to you." Omuye ayogera kati olaba oyo Pira asaana okugamba mbu "We have sinned." Katonda n'awulira nga agamba, "We see you, you know God, we see you." Ekinnuma, bonna abajja okusaba essaala zaabwe mweyo time, wallahi Katonda teyabaddamu. Yali ali ku kivundu kya Pira Sematimba noyo omukozi, otegedde? Nkuwulira. Kati kino ekyokugamba nti omukozi, Omukozi bamuleeta. Ekirala, wasomerako mu kisulo oba? Okay, olaba obaddeko mu secondary? Nasomerako mu kisulo. Wali olabyeko ku bawala ababi byebaba nabyo? Kati kankubule ku bawala ababi baffe, gwe nga tonakuŋamba bawala bomwe. Twasoma mu masomero nga wabeerawo abawala ababi. Bano bagenda nabo kunjulira. Abawala abo ababi kyebava basinga abawala abalungi, ekisooka baba bagezi, ate baba boogera oluzungu, ate baba bayonjo. Nimbye wood? Nedda. Ate newoba university oba second, abo abawala ababi baba bagezi, baba bayonjo, tebawunya lusu n'olu. Ekyokusatu ngambe baba bagezi, baba bayonjo, obulungi babogera. Anti kakati abayo oli agire olina onoonyayo ebigattawo. Kati tosobola kubanga nti no oli muwala agire ate gwe gwagwa ebibuuzo. Ate abakozi tebafumbye banna. Aha, kati kati laba kati olaba ebyeyimirira abakazi abo. Mbiraba. Kakati Fatia, ojja sanga omukazi nga mukozi nga yeesiba ekintu ekyo bamuleeta ewuwo, yeesiba bikoze biti. Ebintuntu awo ebitategeerekeka naye. Naye nga yava ewaabwe, for example, nga maama we amugambye, "Ogenda kukola mu maka gaani? Ga Pira." Nanga, "Mwana wange, omanye ennaku gye tulimu, genda nononyukayo n'akazigo n'akakuwa, do the needful." Otegedde kyengamba? Mpulira. Okimanyi nti nno Pira ta maama wa Pira ye yaleeta omukozi awe waka? Mbadde ate sikimanyi. Omukazi yatugambye nti maama wa Pira ye yamusitula n'amuleeta mu maka ga Pira. Namugamba, "Nkuleetedde omukozi wuuno." Eh, n'agobawo oli eyaliwo, yagobawo oli n'aleeta ono. Kitegeeza maama we osobola okusanga yali ono omwana amulabyemu omulamwa. Ate jjukira batugamba agakyali mu nkubo, Pira yali anoonya omwana omulenzi nga buli kijja kyonna akiyitamu. Yes, buli kijja kyonna akikola ki. Ate oba oli gwe yatwala mu America azadde obwana bubiri buwala. Kasita yakwasa. Ate ono gwe yakwasa ate naye mulenzi. Nze ekintu kyokka kyenenya ono omukazi kiri kintu eki Kimu. Tosobola kuzaala mupiira mwana omu. Yalina okumuzaalamu n'abalala. Eh, eh. Ate Peter omukazi yatugambye mbu nno buli we mbu we yali olubuto, ekimanyi olubuto, n'atuuka okuzaala yaddangayo n'akola mu maka, naye nga Pira asomba nga wamuyita nako. Awo ayo yina ekintu kiguse baana aba. Kakati oyo omukazi singa tali kubukedde natulaga mimwa gye, abaana aba. Mu baana mmwe nze kyobola nze nebaza abawala, ate gwe naawe nkugamba nze nebaza abawala nga Bashira Gashumba, ba Bad Black, ba Nabatanzi. Omanyi lwaki? Ate omusajja wajja kati olaba Shira Shira nabagamba dde abantu nti Shira yayagala God's plan, ntegeka ya Mukama. Nga God's plan bamuyita ntegeka ya Mukama. Naye entegeka ya Mukama nefuuka entegeka ya Sitaani. Shira n'aweta, era awo namuwagira. Bw'oyagalanga omusajja nga bamuyita ntegeka ya Mukama, ebintu ne bikyuka nefuuka ya Sitaani, sooka odduke asooka addemu atereere abe ne Mukama. Otegedde ku kyengamba? Eh, kati Nabatanzi ono Lwasama w'e Masaka bwe yajja ng'amulaba n'amutuusaako wamutuusiza Nabatanzi n'akola ki? That is what I tell ladies. Ng'ofuna ng'omusajja nga Lwasama, kasita omukebeza endwadde nga nnya. Kati oyo kati nga Lwasama oyo Lwasa mukebeze siriimu, mukebeze ebitya, amambuluga, asobola okulwala omwana, zala omwana nga wamambuluga. Soka omukebeze, kebera genes ze oba zirimu amambuluga, mukebeze biki ye ebwe bityo, syphilis. Asanga omuse. Eh, kati olyoka yoyo kati osobola okusanga Nabatanzi we yakebera ebyo byonna nga Lwasa alinako nga bibyo, n'agamba, "Ah, Wano wano siyasobola." Sizaalawo nze abo abawala mbacelebratinga kubanga Fatia toyingiranga mu nnaku gy'olabidde ddala va ku bino mbuukazza ayogera oluzungu, "I love you," simanyi bitya. Njaga nagamba Misa Semakula nti oluyimba lwo olunyumira naye nga sirwagala lwe bayita Njagala nga bwendi. Njagala nga bwendi. Njagala nga bwendi munange. Ate abavubuka abaavu n'abo abeekoza baagala oluyimba olwo nti njagala nga kati Fatia nga nkusaba nga omusajja akutadde wansi riri wansi. Kati olwo abantu baffe abava eri erwengo abakulidde ku miti. Kituufu. Kati nga okay, omusajja ajja kale Fatia omusajja ajja ali eyo atulaba ng'ajja mu maaso go ng'agamba, "Baby, nina love yo nnene nnyo naye siina Tujja nina kukola ekikopo kimu twezimbe. mpangisa ewaffe." Tujja Don't kukola. listen to that nonsense. Wisdom owaggula bantu no, naye ate si wojja ku mwana w'abandi baako wootandika si kyekyo baakukalaakala akalaga nti olina future. Kyova olaba ŋŋamba nnyo abavubuka, oluusi love ekola nnyo. Emisingi gya love bajjajja baffe bagizimbira ku kulimba. Yogera ebintu ebi kati oyo Jamiru oyo asobola okujja nagamba nga yogera ebintu bino ti, "Fatia munayi no njagala kwagala naye njagala mu mwaka guno nzije ewammwe nkukime tukole bajeti y'embaga," naye ng'agamba okukola bajeti y'embaga Katonda Ye budget. Agikozesa nokuko waliwo Sanya plan aga wandika kino. Waliwo omuntu omu kanjogere story eno oba wanagiwulira tanyiiga. Omuwala omu guy yali bweru mbwali Denmark namugamba, "Ah, nzija Uganda naye wenzija bwe nti mwikyeji njagala tube nga ofunye olubuto lwange kubanga sigenda kulwawo nnyo ne mbulya kyoyagala." Oli n'agamba, "Njagala bizinesi ya salon." Nangamba, "Kola budget." Njagala teyamugamba budget, yamugamba, "Njagala okole budget ne business proposal." Eh? Yamugamba, "Njagala okole business proposal, you attach it with the budget." Kati omusajja agenda okuyamba lwaki akuyisa mu bintu nga gwasaba omulimu? Otegedde? Kati abavubuka abagezi abatagenda kukolera kantu asobola okukwana nokyamuka nagamba, "Genda okole business." Abakola business proposal ajja kusaba 50,000 bakakadde ogikolera. Kati boyfriend anjagala lwaki nkola proposal? Kituufu. Munnyonnyole gyabiwandiike kutta. Omuwala we yannyumiza namugamba, "Oyo omusajja omulaba talina wadde 100 n'ekyo, akulimba. Wanajja bw'ati anti yagambye wajjira bw'ati mbu ofune olubuto engeri gwayagala kunnyukiramu." Otegedde? Therefore njagala kuwuzika ku bintu bya Sematimba. Temuddamu kunenya Sematimba, temuddamu mugambako. Mwe kyenjagala mumanye mwenna abantu abali eyo, teri musajja yenna newaba pulezidenti wa ggwanga kasita omukyala yeyambula oba mukozi oba mutono. Olaba n'abakazi Abasudani, tola tuvuma Abasudani, Omusudani asobola okweyambula wano bonna bahudu ne bagoberera ne batuleka wano ku kamera ne tugamba omwana agenze n'Omusudani, kumba alina kyalabye. Eh, kati Fatia olaba tuli wano nomala ojjako katoopu kano nesikyesola obutaggwa. Nze nkubuulidde katoopu aka.